ekyannemesa omulimu gwa saluuni dogo era nga baali bandoze n'ensooka n'esonyiwa bizinesi y'okusiba enviiri oba bizinesi ya saluuni. Omuyimbi Grace Nakimera annyonnyodde ekyamulemesa okugenda mu maaso n'omulimu ogw'essaaluuni era ng'ono kigambibwa nti yagenda e Rwanda okukola naye we yakomawo e Kampala yatandika saluuni ne patanaawe muwandege yaawo naye tebyatambula bulungi kubanga abataagaliza baasalawo okumuloga. Ono agamba nti yali atambuddemuko naye ku lunaku lwe yakomawo okukola enkeera ku saluuni ye mu kifo kye yali apangisizza yagenda okusanga nga baafuse mu katuli akagendamu ekinyolo ky'oluggi wansi ku seminti ng'ate lwali locked. Ekyo kyamutiisa nnyo wabula we yategeerera nti ddogo kwe kukomawo olunaku olulala n'asanga nga waliwo bbi w'omuntu gwe bataddewo. Bino nno byamugobako bakasitoma ne patanaawe n'ava mu bizinensi eyo era bw'atyo naye n'abiwummula. Grace Nakimera ye muyimbi omukyala eyazaalibwa mu mwaka ogwa 1985 eri omukyala amanyikiddwa nga Rose Nabulya wamu n'omwami amanyikiddwa nga David Kalema. Ono nno Grace Nakimera yagenda ku St. Kizito Namasuba n'agenda ku Bat Valley Primary School n'agenda ku Old Kampala SS awo n'adroppinga out mu siniya ey'okusatu olw'ensonga ezeekuusa ku by'ensimbi. Taata w'ono nno yafa ng'alina emyaka esatu era maama we yamukuzanga single mom era ng'ono agamba nti mu biseera ebimu yabeeranga wa jjajjaawe naye embeera buli lwe yeeyongera ng'okubeera enzibu kubanga ennaku ezimu tebaalyanga na kulya bw'atyo yasalawo agende atandike okweyeeya era ne yeepangisiza n'atandika okusasula mu kaseera ako ng'ali mu high school. Era ng'ono agamba nti okusinziira nti kyali kinene oba kyali kizibu okukola nga bw'osoma omulundi ogumu yasalawo ave mu ssomero era awo bwe yagenda n'ajoyininga chaaki ewa gye yasanga omukyala omunakenya eyamutwala e Nairobi n'asoma enviiri era ono we yakomawo yakola mu saluuni y'omuntu omu akabanga akawerako ate awo brother we amanyikiddwa nga Jjunju eyali DJ mu ggwanga erya Rwanda n'amuyita ayimbe ku show oba joyininga ebbandi emu ayimbe ku hotel gye baali bayita Desmille Collins esangibwa mu Kigali mu Rwanda era ng'ajja kuba asasulwa dollars 10 buli wiikendi. Era ono bw'atyo yagenda e Rwanda n'akuŋŋaanyayo ssente ze yakuŋŋaanyaayo ze yakomawo nazo n'atandika saluuni ewandegeya. Era ng'ono agamba nti ku saluuni eyo ey'okubiri muganda we Juju bwe yamumatiriza okugoba ekirooto kye eky'okuyimba aleke bizinesi saluuni eri maama we era naye kye yakola. Ono nno yayimba oluyimba olumanyikiddwa ng'ani akumanyi
era n'agenda n'akola oluyimba olumanyikiddwa nga Nfuukuula. Olwo nno lwe lwamumanyisa abantu, n'atuula olumanyikiddwa nga Kiva ku ki, Nvaawo Naawe n'endala nnyingi. Naye nga we twogerera, Grace Nakimera kati yakyusa muyimbi wa gospel. Naye nga ekyamuviirako okukyuka ly'eddogo eriri mu bizinesi ya saluuni, n'abantu abataagaliza baagamba nti baamuloga ne basuula bizinesi ye. Oyo nno ye Grace Nakimera, bw'atyo bw'ayogedde. Nakugambye ngenda kuba nkuwa buli muyimbi yenna, oba yaliko oba takyaliko, naye nga yali muyimbi, ngenda kuba nga nkuwa ebimukwatako gyawumulidde biki byapostinze byonna byonna ku peegi eno. Era nga nyongera okusaba subscribinga, likinga, sharinga, oleme kusubwa information yonna gye nja okuba nga nkuwa. Era teekako ka notification bell buli lwe nteekayo video osobole okufuna okutegeezebwako. Musibe bulungi, baagala nnyo.